Pulezidenti Museveni akuutidde abantu mu bitundu by’e Kibuku okwettanira obulimi n’obulunzi kuba y’engeri yokka mwebanaayita okuyita okweggya mu bwavu. Obubaka buno abutisse minisita omubeezi ow’ensonga za Bunyoro era omubaka omukyalo owa disitulikiti y’e Kibuku Jennifer Namuyangu. Ku mukolo kwakwasirizza abalunzi ku kyalo Kataka ente 17 ezabaweereddwa Pulezidenti Museveni ng’ayita mu kitongole ekya Poverty Alleviation Department ekyatandikibwawo okuggya bannayuganda mu bwavu nga bayita mu bulunzi n’obulimi. Pulezidenti w’eggwanga olwaleero tufunye ente 17, enkazi 16 n’ennume emu. Naye nga kino nyongereza, kati kino kigendera ku mulanga ogw’okulaba nti abantu baffe beerwanako mu maka okuggyamu obwavu. Ente zigabwa zirima wako nga bazifuna bagabana ennyana ne bannaabwe basobole okwekulaakulanya. RDC wa Kibuku Nalongo Kwesiga Eva asimye pulezidenti olw’okulumirirwa omuntu wa bulijjo. Kubanga pulogulaamu eno ejjidde mu kiseera nga tuteekateeka okuggya abantu mu wetlands. Ebino bye bimu ku follow backs bye tubadde tukabirira nti abantu baffe tubajjamu naye tubakole tutya. Even if they plug off, say the tag numbers which are on their ears, security is all alert about protecting these cows. So they must not think of selling them. Even the thieves should be, there is security monitoring the presence of this cow in every beneficiary's home. Haji Sulaimani nga ye mwogezi w'ekitongole kya Poverty Alleviation Department alambuludde ku nteekateeka eno n'alabula abafunye ente zino obuteetantala kuzitunda. Buli aneetantala n'atunda ente tujja kukwata eyagiguze n'agitunze n'eyamuyambyeko okugitwala. Ekyokubiri era ne tukkiriziganya in principle nti bw'ente eyo erimu eggwako bw'eneezaala ng'ezadde omwana muwala bajja gujja bagujja kuwomu nga gweze emyezi 6 ne baguwa omulala. Era tusaba twebaza nnyo ba field officers ba fene Segwanga Abdu Muwonge bakusakidde eggulu erino.